Sente ze mwafunye ne Joyce Baagala, Joyce Baagala nze bampita mu miransanafu. Ono omuwala Sami byakoze tonnabitukolera. You Joyce Baagala nga acommentinga ku bintu bya Sami. Yo Joyce Baagala, Joyce Baagala ng'agamba tebannamuttako, evidence weeri. Evidence erwa ng'essaawa zino famire ya Sami ebuuza mulambo muguba mmi. Abanamawulire babagamba omulambo gw'omuwala guluwa? Mulinze gumale okugira mugambe guvunze, embeera teyali nnungi n'ebirala. The tweet tesobola confirminga kufa kwa muwala oyo Joyce Baagala. Joyce Baagala, nja kugamba bino ebyo tulimu binene. Bw'obanga gwe wakolera ku NBS ng'okolera abanyampi abawalusi, ono omuwala ensonga eno esobola okuviirako okukyusa eggwanga Uganda. Era gavumenti ya nakyemalira, lwaki Sami okuva lwe yafa egaanyo kiteeka mawulire? Lwaki? Mbuulirayo eggulire. Accident zibadde ziggwa. Ono international freelance journalist, naye waalabyeyo eggulire lyonna ku lupapula lwonna olumuwandiikako enfa kyemugamba n'akabenje byali byakiyita mu lujja. Bano abasajja bavuddeyo ne bagamba, wuliriza bulungi, ne mugamba Sami gwe yafudde naye mwagambye yegundi. Era nsaba Joyce Baagala obeere kuno nkuzanyire audio. Joyce Baagala, communication ze mwali mukola, omanyi bano abantu nabagambagamba bino bye tulimu si byakusaaga. Kati Joyce Baagala yo ali mu kudefendinga gavumenti, yafudde omwogezi wa poliisi. Genda ku Twitter ye, ali mu kulaga yayogedde simaanabi. Oyogera ngaani mu gavumenti ey'ekisiikirize? Bakuwa kifo ki? Omwami gwe bagamba eyafudde ne Sami y'ono. Oyo omukulu yafa emyezi 5 emabega, emyezi 5 emabega. Bagamba gwe yafudde naye bamuyita Thomas Mugisha. Omukulu ono yaziikibwa dda era bamuziika Isingiro. Joyce Baagala ntwatwa, omukazi oyo mumutaginge kubanga deal eriwo kuba gwe bakozesezza Twitter. Tweet, genda mukebere ku Twitter, Joyce Baagala ntwatwa opposition. Waliwo byenewuunya. Yavuddeyo n'agamba evidence weeri, accident evidence erwa? Joyce Baagala, nga ku Twitter tewagitaddeyo, nga tewagitaddeyo. Joyce Baagalwa, omukyalo ono ne Kanale Mugume baali bakola bonna ku NBS. Era Kini Kaliisa essimu gye yakubidde ku ssaawa 3 ez'ekiro n'ogikwata n'omugamba, "My boss," obadde ogamba ki? N'akugamba osobola okunsinkana ku Next Media, ne bakuvuga direct n'ogenda. Nkimanyi bulungi nti Joyce Baagala ntwatwa okuddako mu paalamenti, Kini Kalisa alina deal gye yakola ne state okulaba nti akalulu k'Emityana tekaddamu. Ekyo nkimanyi, abalala tebajja kyogera. Naye tubadde tukusaba, mukazi gwe, weewumuzeeko. Ffe nga Bannayuganda okuggyawo Sami, ffe nga National Unity Platform okuggyawo Sami kituzizza emabega internationally. Bantu mmwe okozesa emanduso, gwotakimanyangako nti Museveni musigwe. Joyce Baagala, gwotakimanyangako nti gavumenti y'abambula etirimbula abantu, wavuddeyo oli mu kutwitinga ebitakwatako. Joyce Baagala, njagala kubuuza ekibuuzo kino. Abaana bali mu makomero, otwitinza emirundi emeka? Sente zibbibwa, otwitinza emirundi emeka? Kati wavuddeyo okola tweet, bano ba Priscilla bya Ruhanga, bano siba Catherine bya Ruhanga, bano ba state agents bali mu gishe yalinga yeri mu kubuza information n'aba press international babasasudde bakoppa bibyo byoli mu kwogera. Bannayuganda, abantu nga bano ba Joyce Baagala, oyo Joyce Baagala mugende mumubuuze yasinzidde ku ki President Kyagulanye nga tannabyogerako ebyo byogera ebyekisiru. Bano ba Joyce Baagala babadde eri mu mawulire ng'akolera banyampi be bamusasula, balina bondage eya NBS. Abo si ba opposition. I'm telling you, I'm telling you. Kakazi katukatiddwa Abanyamulenge ne bakamalawo ne banna. Tuleesa ebifaananyi bya Kanale Mugume, meeting zabadde atuulamu, buli kimu ne tukikola. Joyce Baagala avuddeyo yeefudde ow'amaanyi olw'okuba MP ali mugamba obujulizi we buli nti accident yabaddewo. Joyce Baagala, wulira Joyce Baagala bwe wawandiise. Era Munnayuganda, njagala ombuulire, ono atali wa poliisi awandiika atya bw'ati? Yagambye spoke account Twitter ye bagiyita Joyce Baagala Ntwatwa. Bweyagala obikebera, bagiyita Joyce Baagala Ntwatwa. Yagambye bw'ati: "Spoke to AFP correspondent Michael Ogan Omiko, who confirms that based on evidence they have," nti okusinziira ku kunoonyereza kwe bayina, wuliriza bulungi, "based on the evidence they have." Joyce Baagala yawandiika, eyeeyita owa National Unity Platform. Wulira abantu be muyina. Yagambye bw'ati: okusinziira ku bujulizi bwe bayina, "there is no reason to believe," tewali nsonga yonna kulowoozesa oba kulowooza nti Sami yattiddwa. Kati eyo fuso gye mugambayo tesobola kumutta. Wulira bannange, wulira, wulira. N'agamba tewali kiyinza kuba nga kyamusse ekitali tragic accident. Joyce Baagala bwe yawandiise na ekintu n'akiggalira awo ne bagamba, munnange, olaba aba NUP, olaba aba NUP bakakasa nti accident yabaddewo. Kati ye Museveni katte, munnange, mmwe baabaagala ababaka ba paalamenti, munnange, mmwe muveeyo mutuule eri mu zi AC zammwe, kubanga Joyce Baagala era bwe bamugja mu paalamenti addeyo ku NBS, omulimu gwe weeguli. Yesimba luli ku kaadi ya DP, akalulu ne kakumukuba, naddeyo ku NBS ne bamuwa omulimu. Kati ye oba tomunyumiza bya struggle oba tomunyumiza biki? Kati yuno ze Twitter account zaali mu kuwandiika. Joyce Baagala deal zonna yazirimu. Joyce Baagala ne Kanale Mugume bali bati. Joyce Baagala, njagala Owekitiibwa Mpuuga. Joyce Baagala mukwano gwo, bino byawandiika gwosa biwandiika. Omusajja ali mu kutigimbula. N'olwaleero waliwo ab'e Sweden, badiplomati abawala, accident egudde. Honorable Kunyingi Mwadde avuddeyo n'agamba it is questionable, accidents ezigenda mu maaso. Ye foreign minister owa gavumenti ya President Kyagulanyi. Kati gwe Joyce Baagala wavuddeyo mu capacity ki? Ettooke lino, mbagamba, enkwezenge ziri mu NUP. Enkwezenge tuli mu kulwana tulabe nga international community ezuukuka etegeere nti dictator atta abantu. Naye oli lwakuba mubaka paalamenti n'agamba evidence yonna agiyina nekiddaali. Nemwe Bannayuganda, ffe bakatongole tuli banyiivu. Kati tuli wulira pulezidenti yabagamba enfa ya Sami yeetaaga okunoonyereza. Kati ono olwokuba mubaka, olwokuba yakoleranga ku NBS, olwokuba Kanale Mugume kyaliwe nnyo, asobola okukwata miliyoni 10 luli n'azimuwa, olwokuba Kanale yali alina wajja, kati awandika bya kisiro. Joyce Baagala, Baagala, tukugamba ekigambo kino. Abamu bakutya, nze sikutya Baagala, kuba kimanyi mwekyabaleeta kuba akajji ka paalamenti kaali kagaana. Kati mwakakuba ne bagambe tugende ku street tukole, tokisobola. Kati ffe bamumira nsanavu, abamu babatya, neffe tulina okubagamba oyo omuwala freelancer atuyiriddewo omubiri nga Bannayuganda nga mmwe mwebase. Wali mu mawulire nga gakusanga wali.